Nkwaniriza nnyo mukwano gwange, mpuliriza era ndaba. Thank you for tuning in, thank you for liking, thank you for sharing, and thank you for subscribing. Olwaleero nkuletedde mama Barbie Kyagulanyi, first lady, mama solo. Omu bwati nga ya graduating mu human rights mu London. Manang, aina ya yongerwa tukuyoza yoza mama Solomon, tukwagaliza bisinga. Nchalo nonjagalo chumanya ntieno si degree, so say, yeah, inova ya kubiri. Nila tumwagaliza chisinga ukubwa wanako IV. Tukwagaliza chisinga mkwano, ya genze ni muwala we, mchala ngabu omulaba uyo, ngalimu bazungu, yasoma na bazungu. Banange tumulaba nga yeyagala bwe yagazi yafune degree ye mukyala mugezigezi mujagujagu sitanyomebwa era n'erya first lady limusanira ddala anti she has all what it takes to be a first lady era bwatyo yagenze ne mwana we omuwala omukulu mu bawala gwe yagenze naye okureceiving degree ye mu human rights. Tukuyozaza mama Barbie Kyagulanyi, tukwagaliza ekirungi. Webale kulabirira president waffe, webale kumulabirira kake yatukalaba, neera yebale kulabirira kuba naye kake akanyiriro tukalaba. Yeah, congratulations our first lady. Ate ngeyo tuvuddeyo, ngenze ne nkuletera anti kasavu kanyama nkuletedde mwana muwala Cinderella, the king herself. Nga bamusazeeko bwejjo, bannanga omwana yakoze omukolo ogutalina ino yinza zasigwa COVID. Yenna yanyumye, ye yagambye nze sigenda zaalira ku luggya. Omusajja alina sooka kunkuba mbaga, oba lubuto olukulu oba lukoze lutya. And some people are like, lwaki teyalinze n'azaala ndo? Bannanga ebimu biwe planning ne buli omu abako ne kyayagala. Cinderella the king herself ye yasazeewo nti alina sooka mbaga okuzaala kulyoke ku gye. Era mwana to mwana lulenzi olulaba nga lumukubye embaga n'ebyenda ne ka baby munda ne ketokota bwe tokotoko. But yeah, Cinderella tukwagaliza kisinga. Congratulations. Leero tubadde na mawulire ga congratulating over congratulating aba stars baffe ba superstars ba divas baffe. Era nga tukwagaliza kisinga mukwano obufumbo obulungi honeymoon ennungi ate era tukwagaliza n'okusumulukuka okulungi ozaale bulungi mukwano. Now ndaba thank you nawe nkwagaliza kisinga one time one day tujja kuba tuli wano nga tukuyozaayoza nga tugamba nti no congratulations. Thank you for watching. Don't forget to subscribe. I love you and welcome wano ku mukutu gaffe the latest news.